Paramenti maliriza mu butongole mirimo jayo ejo mwaka guno wabulo butafanana konga bulijjo ababaka bebaba bebulankanya lere kubye ko bugule omukubiza wa parliament Rebecca Alito Alakadaga yakubiriza olutula lwa lero oluggadde omwaka nga ne kunteekateeka z'olunaku kubadde ensonga enkulu omuli okwanjula alipoota ez'enjawulo okuva mu bukiiko bwa paramenti. Mwa lipote zanjudwa mwemubade ya kachika kalondole bitongole bya government kosane ya kachika kalondole nsasanya ya government zebitundu. Alipoto kuva mu kachika kalondole nsasanya ye sente z'omuwiwo musoro na ye badde subirwa okwanjulwa. Eranga werubadde olunaku olw'enjawulo parliament etandise okutuula olwaleero ku ssaawa nnyezo okumakya wabula ne bawummulamu eddakiika na mutaano zokka okuli ekyenkyana ekyemisana eranga ne wetujjidde ku mpewo olutuula lubadde lukyagenda mu maaso. Stephen Turyargayo, KTV, Amalindire.